Ate mwatu oluvanyuma lw'omwogezi ow'amagye omukulu amanyiddwa nga Felix Kulayigye okuvaayo ate n'akakasa eggwanga nti bano ababba emundu bantu ba Bobi Wine n'abantu ba oppositioni olw'ensonga nti babalimbye mbu gavumenti ekkirira oba esebengerera oba enaatera okugwa kwe kusalawo ate batandike okubba emundu balabike nti nabo beegatta mu mugendo ogw'okugisuulira ddala. Omukulu bino yabyogedde naye ate report ezifulumye olunaku olwaleero ziragira ddala nti waliwo ate n'omusirikale omulala olunaku olw'eggulo eyabbiddwako emundu saidi ze magere. Ate bino byonna bitandise okuvaayo batandike ffe government tugimanyi naddala n'ebikolwa byabyo bye bazze bakola naddala emabegaka batandika okuimplicating ekintu bakiteeke naddala ku saidi ya opposition olubatandike okusiba abantu abataddeko embeera ey'okuba nti ate bagala okwenyigira mu kye bayita treason. Bino byonna babikola kuva dda twabiraba mu Arua batega Bobi Wine emundu ate n'abantu be abalala twabiraba mu People Power batwala zi Azibereti ne batwala engoye za People Power ne batandika okukoleramu ebikolobero olwo ate ne batandika okukwata abaana. Naye nga bino byonna abantu amaaso balaba. Naye nga olunaku olw'eggulo okusinziira ku mwogezi wa poliisi bavudde ne bakakasa nti waliwo omukuumi omu owa GKO Security Company ate mwatu eyalumbiddwa saidi zaawo Magere Kasangati ate nabbibwako emundu era mukubbibwako emundu ye ne bamukuba bubi nyo bwe saawa zino bamuddusiza emulago ate yo emundu batandise process eginoonya basobole okuzuula ani yagitutte. Naye nga bino byonna ffenna tumanyi direction ki gye bitekinga tumanyi direction gye bigenda okutwala kubanga bangi saawa zino bazze bababaka emundu omuli saidi zaawo Ijinja waliwo we batira omujasi kigambibwa kuba nti naye ne bamubako emundu ate ne saidi za wali ebusika bwe babayo emundu ne batuka n'okugalawo eyo police post. Naye ffe tulinze naye kusinziira ku mwogezi oyo w'amagye Felix Kulayigye yakitadde naddala kuba opposition ne webuza ye nga yakonkuludinze mangu. Naye tulinze tulabe biki ebinavaamu naye nga ffe naddala abantu abasinga abalabire wala bino bazze babira bino enfunda nyingi nnyo bwe bukodyo ate bano bwe bazze bakozesa tebakyusaamu yadde abantu babamanyi naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.